Assalamualaikum salam. Ebyalo Kanyangeya ne Kyondo nga bisangibwa mu disitulikiti y'e Kasese bwe wataba wa mutima mugumu birabika nga bikalidde. We bukeeredde ng'abatuuze bali mu kusitulamu ebyanguwa okwetegula amataba agabasazeeko ne ganjala mu nju zaabwe. Abandi bembeera ne bwenadda mu nteeko kirabika nga tebasigazza we bayita waka kubanga enju amazzi gazitadde ku ttaka. Mazzi mangi amayumba agasinga obungi gonna gagudde. Wenjogera saa zino fenna tuli mu kusenguka tetukyali mu mayumba. Omugga Nnyamwamba ye kanaaluzaala ng'omuwulu amulisa ku mmere. Okusinziira ku batuuze enkuba ebadde etonnya okuviira ddala ku Sande era nga tebalekedde kyakusalawo okuggyako okunoonya ebibanja awalala. Nnyamwamba bwe yayitawo luli amazzi gali gayitira mu ttaka ne gajja sayidi zeeni. Kati bwe gaatuuka eno wansi ettaka ne lidda wansi amazzi gava mu ttaka gadda waggulu. Kati ennyumba nayo ng'osanga nayo ng'ezitowa nnyo. Kati mu kuzitowerera ennyo nedda wansi. Some parts ne sigala waggulu eza ne sigala wansi. Kati ennyumba negenda mu kuraaka. Ng'ovudde Kasese ne Bundibugyo agaasa akageegattula. Eno enkuba eyafudde mbi mu kiro ekikeesezza olwaleero nga gye bagoba mu ggulu yaviiriddeko emigga ebiri okubooga olwo ne gujabagira ng'omunafu azadde kaliira. Omugga Nnyabulere ne Nnyabwendera gye gyalesse abatuuze ku byalo okuli Kasetu ne Kitehe nga bafumbya miyagi era nga waliwo n'omwana ow'emyaka esatu eyaluguzeemu obulamu. Ng'obudde nga bugenda okukya nze nga wensula mpulidde amayinja nga gayitawo ne mpulira amazzi ne ngamba ago mmazi. Kye nakoze nazuukuse ne zuukusa bannayibaba nga bali kumpi. Nakwata enfuka twatandika kutema itaka amabaale ntulwanira amezi gatataha mu nju. Ennimiro z'abantu naz'amataba tegazitaliza. Waliwo n'olutindo olugatta Bwendera ku Bundibugyo olwayuziddwamu obusungu bw'amazzi nga kati abatuuze okusala okudda ku mutalo omulala batunda mwoyo ng'enkoko emire ensanafu. Abasinga abali mu kusala wano beba abali mu kwabulira ekitundu okwolekera ekkanisa emu eyatugambiddwa esangibwa Ennyabulere bagirenga beewogomako eyo. Ndoze ekkuba buli bwetonya tunya okufiirayo omuntu. Kati of course tubeera tusaba gavumenti etuleetera ebyuma ebiraba nti biyinza okuleetayo ogundi emigga ne bagiprotectinga amaze kuba nga gayitamu gayitamu bulungi kati kakozesa bulamu bwa muntu oba bintu byona nga tebigenze. Kati okutya n'ebibuuzo ebyebuuzibwa abo abafiiriddwa amaka gaabwe ye gavumenti okubanga eneesitukiramu ng'eyatega ogw'ekyayi ejja ebadduukirire obanga eneddamu byazirindaba olwa ng'atawa musibe emmere.